boy. Hey, what's up? I'm the one and only your girl, Lydia Jasmine Elje. Ngamba saba. Banange subscribing ku SMX Media. Yes, catch all your latest gossip abayimbi abakabi buli kimu mubeereko mwekumireko. Happy New Year mbagala nnyo. Waliwo kye tuyita okuteekateeka oba okubikira ku bantu bano Kenzo, Jennifer Full Figure, omuyimbi Bebe kumwe mu mwaka guno waliwo agenda okukubwa Amasasi. Omwana alina listi y'abantu abagenda okufa. Just imagine statement gyenkoze. Omuntu ng'ali eyo ye ng'alina listi y'abantu abagenda okufa. N'ateekako Kenzo, n'ateekako Bebe n'ateekako Full Figure, n'ateekako Alien Skin. Omuntu nga waali ng'alina listi y'abantu abagenda okufa. Just imagine Uganda weetuuse. Kyokka ate Mudra, actually, before nga tunagenda kuyeekolera akasooke tujjewo Mudra. Actually, kasooke tujjewo Alien Skin. Ino mbadde mbagase. Alien Skin bambi avuddeyo n'avumirira ekikola ekyatuuseewo n'abantu abali mu kukola ekikola ekifaanaganako nga kino mu story yeekolera gye yavuddeyo naye oba akatambi kayeekolera kengenda okubeera nga nkuterako. Alien Skin agamba nange mulekerawo okusekerera abantu abali muzibu oba mu bantu abafudde oba mu bantu be bakubya amasasi oba naddala kale muntu yenna yenna ng'ali mu kizibu ekyenjawulo. Alien Skin yavuddeyo n'abeera ng'akivumirira kubanga abantu bangi bavuddeyo kubeera nga basekerera ensonga apasa bujingo gye yayiseemu. Abantu ne bava ne babeera nga basekerera bagitwala ng'ey'olusaago ne babeera nga bagiteekamu olukomedi ensonga enkulu eyatwaliddemu n'obulamu bw'omuntu nga yabadde mulamu nga31 zigenza okubeera nga zituuka ennaku z'omwezi 2 nga takyali mulamu. So Alien Skin avuddeyo na clarifying n'agamba ensonga eyo bannange tulekeraawo okubeera nga tugitwala ey'olubalaatu ne Alien Skin yono nga clarifying oba nga tuttola ensonga eyo. Empeereza obubaka buneena bannaffe abamu abasekerera abafudde n'okusekerera abali mu bizibu. Ku luno mutuswazeeko guno mwaka mupya. Enda kusaba ye driver agukoze. Bamusabira kasima jazi. Wacha kyakoza jakira embozi yemwe beregoberera abagenzi tikasima nenga tujja kumusangayo. Yama. Tusabira omusumba asoke muki asoke mu bwangu. Yama. Why Yesu abadde okutudo. Amani. Amen. Inshallah jakuba bulungi. Ayo anga musumba Kati nze boyiwe kati gwe just imagine. Mbuye boyiwe ne kati yaddala. Tusekanga ate yaddala. Tusekanga naye nga yaddala. Moment yaddala ne mnayi. Katuze mu yaddala ebyeko. Ebyendi bisekero. Byembi bisekerwa munange. Nenga jasi yo musumba ino beera fiti. Kuba ye bwabeera fiti ya engine. Ebyokola yaba abimanyi naawo bimanyira. Eyo nga tovudde akatambi keyeekolera kano ngena beera nga kuterako naawe osobola okubeera nga okeerabirako osobola okutegeera ensi bwetuuse omuntu okubeera nga avaayo ye ng'alina listi y'abantu abagenda okubeera nga bafa omwaka guno ate nga bagenda kufa n'enfa ng'agimanyi bwe bagenda kuba amasasi. Ku listi eno kuliko omukulu Kenzo, ku listi eno kuliko omukulu Bebe kuliko Full Figure ne kubeerako ne Alien Skin n'abalala nga ye wagenda okubeera nga ayagala. Yeekolera ono Bebe we yabadde afulumya Bebe listi yamutaddeko n'amugamba omuvubuka ono simunoonya naye alina keesi namba wakomera wano mu ggwanga erya Uganda kigambibwa mbu ali side zeyo Kenya yagamba wakomera wano mu ggwanga erya Uganda agenda beera nga akajjuutuka. Yeekolera yono na list y'abantu abagenda okufa 224 ate nga bagenda kufa mu nkola ey'okubeera nga bakubibwa amasasi. Ebigambo byonna bya yeekolera si bya YouTube channel no si byange nga omuntu naye nga sinabeera nga mbikuterako kankusaba mbyo subscribing ano kwa SMX Media tojja kubeera mu missing updates naddala nga zino. Waliwo kye tuyita okuteekateeka oba okubikira ku bantu bano Kenzo, Jennifer Full Figure, omuyimbi Bebe kumwe mu mwaka guno waliwo agenda okukubwa amasasi. Siri nabbi ate era siri mulanzi ne nali olumanyo teweerabira ndi kiwuugulu. Kenzo Full Figure mulongo wange Bebe mu bbanga eritali lyawala kumwa abasatu
waliwo agenda okukubwa amasasi. Omanyi nabagamba ono omusajja empuku mwana ekweka enkya atandika kugisima leero. Essaawa eno omusajja ali mu kuteekateeka bantu nti enzita y'amasasi officially ekomyewo ebadde yawummuzibwamu emyezi nga 6 naye kaakati ezuukiziddwa. Bano ensigo yaabwe eyo batera ne bagimma amazzi naye katojjera n'esooka n'ekaliramu okumala akabanga. Ne after some good months baddamu ne bagifukirira amazzi n'etojjera buteera wenjogerera essaawa eno ensigo ezzeemu etojjedde bupya. Ku basatu abo nze abakulu wano bakindaga, bajjajja bakindaga, abasatu abo Bebe Cool, Eddie Kenzo, Jennifer Full Figure, gattako n'Alien Skin, bali bana. Kati bali bana. Nadde njogedde basatu naye wano ne mpulira ekintu ekinjogerera mu kutu. Bali bana. Gattako Alien Skin. Kumu abana waliwo agenda okukubwa amasasi mu bbanga eritaweza yadde emyezi 3, actually wadde 2 oba mu kaseera akatali kawala. Kumu abana kuliko atagenda kusobola kumalako mwaka guno naye nga tafudde byakyeyonoonera mbu bulwadde. Bagenda mukuba masasi. Eno ebadde ronki nga bwe tugamba nti abantu b'e Kampala, Nasana, n'Emiliano, David Lutalo, live in concert kati ne wano. Bujinga abadde akuba kalango. Abadde ateekateeka ronki, abadde atongoza obutemu bw'amasasi bupya mu ggwanga. Alien Skin, Jennifer Full Figure, Bebe Cool, Eddie Kenzo, kumu abana abakulu balina ekintu kye bandaze wano bajjajja. Aliwo agenda okukubwa amasasi mu bbanga eritali waawala naye kino kiraga ki bwe munnayuganda munnange nti omusajja bulijjo akola statement nti Bobi Wine attisa abaana b'abantu nga tanenya batta abaana b'abantu wabula ng'anenya Bobi Wine okuttisa abaana b'abantu. Noono Bobi Wine yamuttisizza, noono Bobi Wine yamusembereddeko. Bano abantu okumanya babi buli kikolobero kye bakola banoonya gwe bakyambaza, gwe bakukuba oluyi ate bo be bakaaba baagala bakuwayirize nti gwankubya oluyi. Obutemu bwonna obubadde nga bugenda mu maaso mu ggwanga gwe sooka weebuuze lwaki Bujinga abadde nga abubikkirira nga buli mwana gwe batta olugalo kalusonga mu bamusse alusonga ku ono gw'abadde asemberedde. Kitegeeza nti ono kubatemula kwali ku butemu bulijjo obadde nga bugenda mu maaso bulijjo mu ggwanga kwali. Era y'ensonga lwaki bwe bumala okukolebwa nga kyatungirira akuba ebiraka nti Bobi Wine ng'akumalira mu Bobi Wine. Noono driver we ojja kwesanga tebyabaddemu ambushi yadde bodas ng'omwami oyo ye yakwatidde pisto ye alina pisto nkiddamu Bujinga alina pisto. Omwami oyo nga ye yeekwatidde pisto ye ne yeekubira driver we. Ekirala Bujinga alina kabanga